olunaku olwajjo wabadde press conference abadde wali ku Swim Live Avenue nga batongoza ebinyanya bigenda okubate nga bitambula mu TMT Live Experience Kyengera ku lunaku olw'omukaaga. Omukulu Mbaziira Tonny ne Suuna Ben press conference bagiyise abamawulire babategeeza nti endongo yaabwe ey'ebinyanya balese ekyenjawulo. Ekyasooka kyali kya Suuna, ekyaddako kya Mbaziira bwe kigenda okuba ate nga kitambula. Kati enteekateeka yonna nga bwe yatambudde yabadde bweti. Omukulu Suuna yabazizza ababawagidde babadde side ze Cairo Misiri. Endongo yabaddeyo yabadde ya Tabo yabeebazizza bw'ati. Twebaza mikwano gyaffe abali mu diaspora abatuwagira essanyu tulira bwe tuba tubakyaliddeko ekyabadde Cairo naye kyabadde kizibu nnyo. Tubakulisaayo mwenna mikwano gyange mwebale nnyo mwebalire ddala. Twatuuse nasose kwekanga ne ŋŋamba okuva ku makya sinaabayo munnayuganda ayitawo nga kikaina tulindiza ndewo waaki omuntu ogw'omuganda tegubula. Tulaba omuganda ayitawo nga toyinza kumulaba. Olaba jarabiya. Ne bennyini abatutera bagamba nti awo maana wiiki nga tosanze munnayuganda muno ne ŋŋamba nti kati abagenda okujja bagenda kuvaawo. Naye munnange ekitiibwa kya Mukama kirungi nnyo. Abantu gye bavuddeyo ne bajja. Embeera bwe yabadde Cairo yabadde bwetyo. Omukulu Mbaziira Tonny yeebazizza bonna ababayambyeko ku bya media okuba ate batambuza obubaka okutuusa eri abantu nti ebinyanyanya byajja tebikyaddayo. Obugasiddobozi kwongera kwebaza abantu ffenna media houses zonna radio ne TV. Bambi, thank you so much for this massive support. We really appreciate you guys. Thank you so much. Situnana kyakubagamba wabula kye tubasuubiza kusigala nga yeffe. Tugenda kusigala nga yeffe ba YouTubers, ba bloggers, the Facebookers, ba TikTokers. Tubaagala nnyo, mwebale nnyo okusoosowaza ensonga yaffe. Mutuyambeko mu kulwana entalo nnyingi, batukuba nnyo emisumaali mu budde buli mubijjukira. Naye kisesa nti era bali bagondi baffe bali ba abani gondi baffe ebyabo tufunye tubirabako wantu wonna. Tugenda okulaba akaliga ka Simoni katabuse, tugenda okulaba oba oli awo okulaba nga zaasunkuna ogamba kitegeeza local content alimu omulama. Mwebale nnyo, mutufudde b'amaanyi, mutufudde babbeeyi. Ku ssaawa eno tubayita Kyengera, tugenda kukola Saturday eno, tugenda kutandika ku makya. Engeri gye mutuwagiddemu twagala buli kadde ogenda nga naffe tukuza ekintu kyaffe. Yensonga lwaki olaba kitandise n'okuattractinga ba sponsors ab'amaanyi ne bajja. Okitegedde embeera bwe yatambudde club music yasobodde okuba ate ng'eteekamu akasente. Ebinyanyanya kibadde tekinnabaawo, ebinyanyanya byajja mpola mpola nga babizalawa, naye akadde kano ebisaawe bijjula. Suuna agamba ekigenda okubeera ku summit wulira. Enteekateeka yaffe enkulu ey'omwaka tubeera n'enteekateeka ez'amaanyi zibeera bbiri. Eyasooka ali Nansana, eyo neggwa kati ku Makutano, era ekyaliyo mwakiraba. Kakati ate tuzze olwaleero okuggalawo omwaka ku lunaku luno, olunaku olugenda kubeera lwa mukaaga ennaku z'omwezi mukaaga wali ku summit. N'olw'ensonga ngo bassebo ne bannyabo tubakoowola. Ebintu ebyaffe tebirimu nnyo kwogerera nnyo bigambo bingi nnyo. Tulina nnyo bingi nnyo bye tubasuubiza, wabula ffe bwesuubiza ne tubagamba nti nno weetuli. Tugenda kugamba nti tubasuubiza namungi w'abayimbi nti baabo wadde ng'ate abayimbi mikwano gyaffe nnyo ebitagambika. Naye ffe tumanyi kimu nti ekiba kibaleese mubamugjiridde ffe, kubanga ebyaffe ne betusalawo okutandika ku saa 2 ez'okumakya. Aya basi enteekateeka yo egenda kuba y'amaanyi. Agamba nti ensonga lwaki ebivulu byabwe babitwala emabbali g'ekibuga kubanga byo bikeesa mu kibuga wakati tebakkiriza keesa. Ebivulu byaffe bibeera byanjawulo. Abantu asinga bagenda ne batubuuza lwaki temwatadde mu kibuga wakati ennyo, lwaki temwatadde. Nedda, ekikulemesa nammwe mukimanyi kino kiba ekintu eki nti nno mu kibuga wakati tewakeesa. N'obukakulizo waayo buyitirivu oba akoogera ne luwowa ku nsonga eno Kamadi ng'ajja ku nsonga endala oba okyannyonnyola ono kati ne tulaba ng'okunnyonnyola okungi kuba kungi. Tukakatuddeko ebbali gye tugenda okwegazaanyiza obudde butangaale. Endongo yaffe tugikuba tuvaawo akasana kaase ku makya, era tugikuba ne tunyumyako n'abawagizi ku makya ng'obudde bukedde. Era ennyambala yonna gy'onaaba yambaddemu yambala ng'olowooza ku bintu bya mirundi ebiri mu kiro ne ku makya. Waliwo bwe twalabanga ng'obudde bukedde ku makya. Kitegedde ensonga bangi beebuuza ebinyanyanya sawundi kyegenda okuba ate ng'etudde. Ulira tusooka kulowooza ku kya sawundi eneeyogera etya nga tetunnaba kulowooza ku nsonga ndala. Twaleese mwagala events, screen, sawundi n'amataala
ne stage be bagenda okubikolako akati tetukoma okwo ffe tulina okubanga twongeramu ekirungo ekyaffe ekyemasaka kuba tuyimiridde ku musingi gwa ndongo yawa Masaka Masaka waliyo endongo bagiyitawo omulandi ekuba besi ne muwogo n'akaawa n'olw'ensonga eyo twagirese egenda kusimbula ng'ejja eno nga mwagala events ereeta bweti abanaabeera wakati obulumbaganya obunaabatuukako tubeetondedde naye nga ye endongo egenda kuvugira ddala abalina muwogo mumusime abalina abalwadde okumpi mubatwale mu byalo kubanga eno endongo yetugenda okusinsimula ku summit egenda kubeera nzibu egenda okusinfuka kasozi akekkirire emmanga bwetaawabye emmotoka abagenda okuyita ku luguudo olwo nga muvuga ku olwo jangu bw'otuuka ku summit Kyengera nyweza staying aya basi Mbaziira Tonny agamba nti waliwo ezibaleese okuba tebalaga ebitone ebipya ba DJ okwewandiisa ndowooza badde muwulira enteekateeka yonna ba DJ bagenda kuteekawo ba DJ abayinza okuba te oba oliawo abanadda mu bigere byaba Mbaziira nga bavuddewo ba Suuna baleeseewo omulamu ogw'enjawulo obanga gy'oli DJ dduka misinde osobole okwewandiisa ate si bya bwereere bonaabo weetabye mu mpaka ezo ogenda kufuna ebikozesebwa olw'ensonga nti ba DJ bangi boogera ebigambo bingi bakuba nnyo obulango naye nga bye bakola waaka nga ne bakozesa ebyuma tebayina wulira enteekateeka bwenaaba tulinayo empaka z'aba DJ era empaka z'aba DJs flyers ezo muziraba ku social media abaana babaddewo wano nga baregisteringa ku olwo DJ agenda okuwangula GMT computers bano batuwadde computers tugenda zibawo byaddala kuba twakizuula wano industry yaffe y'aba DJs ebisingamu obungi bigambo abamu realistically bw'omutuuzaawo ogenda okubazuula nga abamu tebasaanidde nakuba mu mulimu guno cause abamu amannya bagalina naye nga tebalina equipment tebalina bintu bikola right kati kyova olaba nga twasaze lwe tugamba katukwate equipment tubawe ebyuma ebikozesebwa nti waakiri bajja kukijjukira nti bino ebintu twabifuna ku mulembe gw'ab'ebinyaanyanya Mbaziira Tonny ne Suuna Ben bwe babeererawo bino ebintu twabifulira naffe batuwa platform then ng'ovudde ku kyokubawa ebirabo tugenda n'okubawa platform because so many people mugenda kumanya abantu mbadde mutamanyi nabo tugenda kubaleetera mu maaso gammwe ate era naffe tunatunya bwe tulabyemu aba ng'olaba agumyegumyemu tujja kubajjayo bajje tubeere nabo usanga bajja kumaliza bataliso mu ngendo ze tugenda mwendala nga yasooka naye ku nnyonyi kitegedde ensonga bwe zigenda okubeera waliwo okuwangula ettaka naye ebibuuzo bingi ettaka banaawangula batya abantu beebuuza kati omukulu bagamba nti ab'ebinyaanyanya bagenda kugaba ettaka naye kituufu banaaligaba wulira kaakati mukama waffe omuvujjirizi yakyogedde bw'ati olw'ensonga nti y'engeri erabiddwa ennyo in the recent past ne mu biseera eddala ebyeri ewala emabega yeyo criteria ebadde eyitibwamu ennyo okuwangula ebintu bitambulira mu layini eyo yakyogedde bw'atyo era kyovalaba yagambye nti I will clarify so bwe twatulowooza ku kintu ekyo twakirowooleza okukiwangulira mu criteria bweti twayita abantu netubagamba buli omu atukolera akalango k'ekivulu kino kyetulimu buli omu akola akalango kubanga tukizudde nti bannayuganda omanyi social media eno bwe yajja naddala TikTok yayongera okulaga nti obuyiiya bungi people are so much creative naye oluusi creativity yaabwe ne batafuna wawa kugiishoka esingira kati netwagala tuba era obulango obwo obumu tubulinawokko nga akalango ke tunalowoozaako ng'akasinze era tuli bakubitwala ku stage siffe sinze sisuuna saani yenna omuntu bigenda kusalwawo bali abagenda okubeera mu audience buli kintu kye tugenda okugaba ku olwo kigenda kubeera based on the audience's decision ne bwe ziba mpaka z'aba DJ they are going to be determined by the audience kubanga ffe tukolera bantu kitegedde nsubira DJ anasinga ajja kuva Masaka kubanga abaana b'e Masaka mudduke emisinde ensonga za Kyengera nga 6 bwe zigenda okutambula ndowooza obitegedde